Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Bagita Faali TV UG. Abali mu ggwanga erya Qatar mbatumiddeko, namwe abasinza mu ggwanga erya Saudi Arabia mbagamba nti mukoleke Christmas, nembagaliza omwaka omujja ogwa 2025. Waliwo omukyala atrendinga ku social media eyakakkanye ku mwana. Omukyala ono kitegerekese nti yabadde mukozi wa waka, era nga mune yabadde aleeteddwa okujja okukola, wabula olwatuuse kyeyakoze omwana wa bboosi we kyabadde kikambwe nnyo, era ng'abantu bangi bavudde nga bemulugunya ku ngeri omukyala ono gy'ayisizaamu omwana, era nga neddala Nabatanzi y'omu ku abo abagenze ku social media handles zaabwe nga balaga obutali bumativu. Nabatanzi agamba nti life imprisonment is not enough. Luzira and Nalufenya can't do justice to this woman that tortured a kid in the bathroom. My heart is bleeding. Police omukozi omukazi bw'abalima mu mutuweemu bambi genda temala kubonereza mukazi ono. Why would you do such a thing? My prayers to the kid. Njagala kulaba ku mwana bwali kati bambi kamaama omwana. Ekyamazima omukazi yamuyisiza bubi. Akatambi ako nandibadde nkabalaga, naye akatambi keesisiwaza. Jjukira YouTube erina amateeka gaayo, n'akafaananyi kentaddeyo nako keesisiwazaamuko olw'ensonga nti omwana yamukubye n'amuyiwa n'omusaayi. Imagine, yamukubye ng'amugunda ku kiyigo ekya tiles. Nengera omwana bw'afaana, emimwa gyonna n'ennyindo byonna byakoze ki, byonna byanuubuse. Nabatanzi yagamba poliisi nedda nedda, okumusiba amayisa tekimala, mumutuweemukko. Abantu bangi bavudde nga bakola ki, nga bagamba poliisi nti emubawe omukyalo bakole ki, bamukwasaganye, kubanga yeetaaga kubonereza, yeetaaga ekibonerezo eky'amaanyi, yeetaaga kuttibwa. Abasinga bagamba nti omukyalo ono yeetaaga kuttibwa, yeetaaga kuttibwa. Kaakati ekyebuzibwa, binaggwirawa? Poliisi egenda mukuuma etya omukyalo ono w'ekabaale? Babadde babeera Kabaale, babadde bakamuleeta eno nga maid munnaye owawaka. Niri abantu baba bana bizibu byabwe oba babeerako kikyamu ki, bamuleese okukola kulabirira mwana. Omwana yatuuse amutulugunya butulugunya. Oba ani abadde alikodinga akatambi, Yakoze ki? Yayambikira poliisi okakana nga ekoze ki, omukyalo ono emukutte. Ng'emukutte yabadde emaze okuba nga emukaba, era essaawa zino ali mikono gya poliisi. Naye abantu bagamba poliisi nti omukyalo ono bamubawe, era abantu bangi bakola ki, baagala kuba nga balumba poliisi okufuna omukyalo ono, kubanga abasinga bagamba nti baagala afe bufi, baagala kumutta nti si muntu, kubanga nti ng'omuntu ng'oli muntu ng'otegera bulungi toyinza kutulugunya mwana bw'oti. Kali akatambi keesisiwaza. Ekyamazima akaana yakayisiza bubi bambi, yakakubye kakazi kattu, yakayisiza bubi nnyo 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 nnyo. Tumanyi poliisi egenda mukola etya. Ebisesinga oluusi munaye waliwo amateeka oluusi we gakutabula, eri amateeka oluusi we gakutabula. Basinga bagamba nti oba oliawo nti alina ekikyamu ku mutwe. Ebisesinga amateeka gatunulira bingi. Katono balina okumutwala okumukebera obwongo balabe ali kirya, naye abantu bo bagamba tebaagala kumanya, baagala kumusabula busabusi, baagala kumusanjaga, kumulya bunyama, baagala kumugajambula. Tebaagala kumanya oba obwongo bukola oba tebukola, tebibakwatako. Bagala poliisi a ffe ebyo tebitukwatako, mumutuwe tumugajambule, mumutuwe tumwekwasaganyize. Era nga Nabatanzi y'omu ku abo abakoze ki, abavudde nga beemulugunya ku mukyala. Ekyamazima omuntu yenna yenna nga walabye katambi kano toyinza butaba na busungu. Ekyamazima era nze bambi abalina obusungu sibanenya, nabagala okuba nga bakola ki, bamunyiga okumusaanyawo, okumusanjaga omukyalo ono. Omwana yamuyisiza bubi nnyo mu kavidiyo, yamuyisiza bubi nnyo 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 mu kavidiyo. Ekyamazima yabadde nga akuba ensolo, Kwema yabadde obanga akuba ekiki, kyokka nno omwana bwana nno alinga alwana n'omuntu omukulu. Ekyamazima akavidiyo kali keesisiwaza emirundi n'emirundi, keesisiwaza. Omukyala ekikolwa kye yakoze kyabadde kikolwa kibi nnyo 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 nnyo, nga gyenkomereza ge mazima kyabadde kikolwa kibi nnyo. Mbasaba nti mwongere okuba nga mugifollowinga Bagita Faali TV UG. Tulinze tulabe poliisi egenda kukikwasaganya, tegenda kusalawo ki. N'abantu gye bali bawaga bagamba tujja kubaguumiika, tujja kumufuna, obanga mumutwala mu kkooti, obanga mumutwala tujja musalako, tujja kumukuba. Abantu no munene bakyalemezzaamu, bakyagamba tujja kumukuba, naye ng'ekyamazima omukyala ono omwana yamuyisizza bubi. Ebisesengulusa oluusi amateeka bambi go gaba galina okukola, naye singa baali byetaagisa oluusi amateeka ne gakyukamukko, ono gandikyuseemukko ne bamuwamuko ku bantu. Sikulimba, buno butemu, buno butemu. Amawanga mangi nnyo agasinga gakyalina obulabba, newankubadde amawanga agasinga aga Afirika obulabba gaabujjawo. Eggwanga lya Egypt ge gamu ku mawanga agakyalina amateeka ago ag'okutta, bw'okola omusango ogw'amaanyi ennyo ottibwa. Amawanga ga Afirika agasinga gajjawo dda obulabba, naye nga mu Egypt bw'okola omusango ogw'amaanyi baaba oba osobola okuggyako omutwe, bakiyita beheading, kuba kukuggyako kichwa bw'okola omusango ogw'amaanyi. Abasinga bagamba nti omukyala ono yandibadde yeetaaga beheading, singa abadde mu ggwanga lya Egypt badde bajja kugumutemako, badde bajja kugumuggyako, oba si ekyakalabba kisukita execution, kuteeka akatebe k'amasannyalaze ne kakukuba ne kakunuuna ne kakusabula, bakuggyako ofudde. Naye gwe ozannya gwe n'okuzannya, ekikolwa kye yakoze kikolwa kibi nnyo. Gwe noonya akatambi okalabe, naawe ojja kugamba nti aa naye abadde yeetaaga kuttibwa. Naawe okitunulamuko n'okola kino ogamba nti bannange si kaakisa, naye yeetaaga kukola ki? Yeetaaga kuttibwa. Munnange byebyo, munnange ntiisa, omwana ali mu mbeera mbi si nnungi.